banguka mu nteekateeka mu nkola mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza business tip wano mu bwakedde mpulira. Tuwombawomba essomo lyaffe ery'ebyamakubu wanguzi n'obusukkulumu. Twagambye nti waayo kyonna okusobola okufuna ky'oyagala. Oba nsimbi z'okugula obutabo osomesebwe oba weebuuze, oba ebiseera byo osome ekitabo nga kino, oba maanyi go okole nnyo obuteebalira, kyonna kye kiri gwe kiweeyo osobole okufuna amagezi. Ekyo kikulu nnyo. Ebirowoozo obifuna naye tebimala gakula kusobola kuvaamu bibala. Oteekamu nnyo, mulimu okugumiikiriza, mulimu okwewaayo, mulimu okumalirira, mulimu okulumwa, mulimu okuwaayo ekisinga, mulimu okuva ku bulamu bw'abalala n'oyingira mu bulamu obubwo. Bannange, mulimu okufiirwa emikwano, awo n'owaayo. Mulimu okwogerwako, okusekererwa, ne bakuzza mu bufubo, byonna mu ebiri. Mulimu okukyayibwa, ne mubaamu n'okulwanyisibwa, byonna mu ebiri. Tolowooza nti bituuse ku ggwe wekka, byonna mu ebiri. Naye bw'otakoowa, oyingira olulyo lw'abawanguzi. Kale bw'obanga akooye embeera mw'oli, ng'oyagala weeyongereko okusukkaawo w'oli, ofune obumanye, era ng'oyagala obulamu bwo bube bw'amakulu eri abalala wamu n'abo abali baawo emyaka egijja, kola bino. Noonya obugagga. Okufuna obugagga, baako ekirowoozo ky'ozimba. Okufuna ekirowoozo kitwala ebiseera n'okukola ennyo. Tuwumbawumba essuula yaffe ey'okutaano. Yatugamba nti bw'okkiriza nti osobola, era ojja kusobola. Ate bw'okkiriza nti tosobola, mwana wange tojja kusobola. Tuwumbawumba, tutole ate ku bbalaza tutandike essuula yaffe ey'omukaaga. Noonya omukisa mu buli mbeera. Ye kye njagala okulekera olw'okutaano luno. Noonya omukisa mu buli mbeera. Tugamba nti ensi ejjudde okusoomooza n'ebiseera ebizibu ddala. Naye bwe weetegereza, abawanguzi bonna si beebo abalina ebisinga obulungi, wabula beebo abanoonya obulungi obuli mu mbeera yonna gye basisinkana. Tuteekwa okunoonya omukisa mu buli mbeera. Buli mbeera yonna ekusoomooza erimu omukisa gwayo. Abakumpanya tebawangula. Buli ddala ly'obuuka mu bulamu, ensi erikuzzaamu. Kubanga buli ky'oyitamu kibaamu essomo lye weetaaga mu kitundu ekiddako. Naawe osobola, essuula ey'omukaaga, eyo nno gye tutandise. Tugamba nti newankubadde bangi bagoberera emisomo gyaffe, era bangi abalowooza nti tuli banjawulo ku bo olw'okuba batuwulira, kyokka beerabira nti buli muntu alina entandikwa eyiye. Batono ddala abamanya gye tuva na buwanvu ki bwe tutambudde okutuukako wano, oba we tuli kati kaakano, we tukyali olwaleero. Bw'otunula emabega, emyaka si mingi, ndaba ebirowoozo eby'enjawulo, okwolesebwa n'ebintu byonna bye nalabanga mu nze nga nkyali. Natandika okufuna okwolesebwa, okw'okusomesa abantu n'okukwata ku bulamu bwabwe, emyaka mingi emabega nga nkyali mu haya. Kyokka ekisinga okwewuunyisa kwe kuba nti ebintu bingi kaakano ebiriwo abalala bye beewuunya era nga balowooza nti bipya, naye ng'ate nze nabiraba dda munda mu nze nga nkyali. Oyo nno Ssenkaayi y'ayogera. Olugendo lw'okutambula lukyali lunene, luwanvu, ate nga
lukarubo. Chokane wankubada tetuliwe tuagala kubera na yechenja urochiri inti tetuliwe tuwali. Obulambu wange ndabye ng'omuntu omubwati ategedde kyali era n'amalirira okutambula olugendo lwakyo nga yeetisse omusaalaba gwakyo era ng'asobolera ddala bulungi okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu abalala. Era omusingi gw'emirimu gyaffe gutunuulidde nnyo omuntu oyo omu nga tukkiriza nti singa ayamba omuntu oyamba omuntu omu okwetegeera oba ofunye yinsuwa esobola okukyusa eggwanga. Omuntu okukyusa obulamu bw'abalala teyeetaaga kuba naggwano oba naggwedda mu by'ensimbi. Abasinga okumanya oba abasinga okumanya oba okutegeera nedda, omuntu okukyusa ensi alina kusooka kwekakasa ebyo ebigere ebitono bye yaakatambula mu nsi. Kikulu nnyo obutatambula butambuzi mu nsi. Oteekwa okuyingira oba okuyigira ku buli kigere ky'ositula okugenda mu maaso. Noolwekyo essuula eno yeesigamye nnyo ku bulamu bw'abantu wamu n'obulamu bwaffe. Ebyo bye twakalaba, ebyo bye tuyize ebitonotono, n'ebyo bye tukozewo ebitonotono, nga tulowooza nti omuntu yenna ali eyo ng'aweddemu amaanyi, ng'alinga akoowa, anaddamu endasi oluvannyuma lw'okutunuulira obulamu bw'abantu ab'enjawulo abateereddwa mu ssuula eno. Tugende mu maaso. Ekigendererwa kwe kugabanako naawe ebyo ebimu ebitutuuseeko mu bulamu ne bye tuyize nga tumanyi era tukkiriza nti naawe bisobola okukutuukako oba okutuuka ku mulala yenna. Buli kintu kyonna kye ndabye ne kye njize mu nsi, wulira akantu kano, buli kintu kyonna kye ndabye ne kye njize mu nsi kimpadde essomo lino lye liriwa. Tetwazaalibwa kubaawo bubeezi. Tetwazaalibwa kukula bukuzi. Tetwazaalibwa kuwasa. Tetwazaalibwa tuzaale buzaazi. Tetwazaalibwa kweyagalira mu nsi tulye, tunywe, tukaddiwe, tumale tufe nedda. Twazaalibwa okubaako enjawulo gye tuteeka mu nsi muno. Ogwo omulamu ogutegedde? Wazaalibwa okubaako ekyenjawulo ky'oteeka obuteesi mu nsi muno. Tewazaalibwa kujja kulya, kuzaala, kuwasa nedda. Wazaalibwa obeeka ekyenjawulo ky'okola mu nsi muno. Gwe kiri wa ky'okozeewo, wawe waatuuse. Bw'oba tolinayo waatuuse, omulimu okyalina gw'amaanyi. Katukomaawo olwaleero. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza Business Tip wano mu bwakedde mpulira.